Bwanyima y'abinazi kutahirira abantu omu disitulikiti ya Kasese bakiitamwa bamwe n'abandi bakahutara esaabiiti ishatu ezihingwire. Eki kikasiga abantu baine okwerarikirira beitu RDC abahuumuriize. Oyinza otya okugenda n'olumba ne Butida n'akasaale n'ekijambiya n'olumba ow'emmundu nga baganda bange ne bogwedde ffe tubeebaza bwebaza okuba nti bajja ne balumba ffe ne baleka bannayinki, naye ndowooza nga bwe babagambye tebakyaddamu, anaddamu okuddamu addanga. Ndowooza na bano bajja bakimanyi tebajja kuddayo, baleka okuba nga baleka balese n'amalaami nti bwe sidda omwana wange gundi yabansikira. Jafari Kigutiya, ori chairman w'entebe y'okubanza owa Base Camp Lower, naagira ngu beesire orukiiko oru ngu obundi bakahuumuriza abatuura. Abatuuze engeri mukimanyi nti no walabikamu kuyingirira police barracks, kati kuva n'olwo abantu ne bafunamu okutya. Kati ne tusalamu nti no tuyite abakulembeze nga RDC ne DPC because bali responsible okubizibu bino ku security, bawa abantu accountability, babagumye omutima. IGP yabaddewo yatugambye agenda kutwongera, era mugenda kulaba muganda wange bweyagala era nga naawe bazzi. Twagala mirembe, mufunye bulungi abooluganda, twagala ekintu kye bayita emirembe obukoolo. Abatuura nibashaba polisi kwegaruza police posts ezibihireho, kwonka DPC oku nikwo abagarukiremu. Ekituufu kiri nti waliwo police post zaffe zetwaggalawo, netusalawo tubeefinge up police stations ku sub counties nga bwe nabagambye enkola ya President gye yasalawo nti buli sub county ebeere ne fully fledged police station ng'erina epikipiki ssatu, erina counter phone, erina abasirikale 18 okulaba nti tukola patrols. Kati base camp mulina CPS. CPS ye polisi yammwe nga Central Division. DPC wa Kasese ebyokwerinda yabigambo. Inspector General Police twamusaba ebintu bino wabbanga okutwongera empitambula, okwongera ku motoka ezo tubadde tulina. Olwokuna emmotoka eyo neetuuka mpya nnyo. Etwamugamba yakubirawo essimu mu logistics nti njagala motoka mpya, njagala wano e Kasese, emmotoka yeyo neetuuka. Abasirikale batwongedde, RDC nga bwabagambye era IGP yalagidde abasirikale bajje n'abalala bemulaba abali wano bapya bazze buzi kubakuuma n'ebintu byammwe. Gashakwa Gilbert Muhanguzi.